niwe usanga umuntu ngabasula mu nyumba lubiri basula mu nyumba lubiri lulamba lunene luva kuno neri mulimu buli kantu takimanyanga nti ebyetaagisa okwebaza Allah tabaraka wa taala ayagala ate kuno mubangala ayagalaga nti ha nenandisuzeeku waggulu ye era akabakereko atuma butumi Allah atuma butumi kati okwebaza kigambo kikulu era nga Yesu sallallahu alayhi wa sallam yakiwa obudde bungi ne Allah akiwerako mu Qur'an ngaakisuuta waqalilu imalu ala daawuda shukra waqalilu min ibadi ashakur abantu banabi daawuda alayhi salaam mukole ibada mukole ibada era mwebale kwebaza naye abaddu bange batono nnyo mbaddu bange abanneebaza waqalilu min ibadi ashakur kakati olaba fabanaku abana ko ate ffe twagala nokwebaza naye ngaate tulina ebyengera bingi n'osinga abagaga ate abanaku Allahu akbar waliwo alina ebyengera ebirungi ennyo ng'omunaku ate biebirirwa omuntu yenna okubanga bwe kibajjula kyonna osobola okukirya oba gutta omungi oba mutono oba omunyu omungi oba mutono oba nnyama oba kiki kyakusaaga ekyo kyengera ekyo kyakusaaga nga buli kyonna kyebajjula okugyako nga kiri haramu mateeka g'obusiraamu negwite simanyi bwe tuyayiseemu simanyi zibinkwatako kwata omukira gw'endiga nakuteeka ku ssowaani esavu eriri abalala wakombera ku butto wakombera ku muddwaliro ekyo kyengera kiraga kwebaza ekyo kyengera kiraga kwebaza Allah tabaraka wataala okubanga buli kyonna kyebajjula asobola okirya atali mwana muto Allahu akbar ekyokubiri omuntu yenna alina emyaka 40+ nga webaka nga tomize empeke omwaka negugwa wali oba tewebaza alo bamubi ng'oli 40+ ng'okwebaka bw'otebakira ku mpeke oba okutambula ng'ova ewaka nga tewebakira ku mpeke mwala ng'oggyeko buno busujja ssenyiga oba butulumbye lumbye naye nga obeerawo nga tuwetaaza empeke ekyo kyengera kyakusaaga abantu webakira ku mpeke nga ezimala zibula ekiro mugivuga emmotoka kiki haja makerenda ge gaweddewo twerabidde okugaggula ge tunoonya abaana ne beetala ekibuga kyonna famasi baazigadde tugenda kukola tutya tajja kukomba ku mpeke yatulo naye Allah ekyo si kyengera ebyengera bingi nnyo nga Allah kyava tugenda nti wa intaruddu ni'matallahi la tuhsuha mu bwavu bwaffe buno olaba n'otulaawo n'otandika kuwandiika byengera Allah bye yakuwa tosula bimalayo tulina mu motoka tulina maka tulina kizimbe tulina wadega poloti naye ebyengera byokka byokka by'olinako ne bakuwa ekitabo kya 48 pages tekimala ku byengera by'olina bingi nnyo kakati olunno mmenyeeko busamambire obwemmenyeeko busamambire butono si bungi nnyo kiri awo kati okwebaza kikulu qala rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa an a'mala salihan tarda ye nabi suleiman alayhi salam allah mutunyumiza munnamul ayatula ai allah nsaba munzikirize nkwebaza ebyengera bino kubanga yayina ebyengera allah yayina ebyengera nsaba onzikirize nkwebaza ebyengera bino naye obukwakkulizo bw'okwebaza ebyengera bubeera busatu obukwakkuliza akakwakkuliza akasookera ddala nga twebaza ekyengera nisbatu neema ila almuneemi ekyengera kizze kwabigaba so si magezi gange ola nze nina diguli ki ola nkoze bino nze nalinga nsevinga nnyabo nga badiibuuda nkoze bino nze ndi kujjukujju si gwe osinga diguli naye allah tannabibawa bazikusinza allah yasalawo obusazi n'abikuwa si gwe asinga okusevinga mu nsi eno olio nabakusinga okusevinga tannabibawa si gwe asinga obukujjukujju nze nakeeranga nnyabo nga bibaka nedda biri allah byengera asalawo obusazi n'abibawa bayagadde so si magezi go era bwe woga nti nze gwe mulaba wano nti magezi gange ofana qaruna
Allah gwatimiza mu Qur'ani yazikirira anti qala innama utituhu ala ilmin indi yagamba abantu bigana magezi gange my own knowledge yirikoze bino byonna yayimujjako kubanga yali abakanyiza ekyengera ti ate yebaziza okwebaza ekyengera sikwogera bwogezi nti ali Allah nkwebaza kuliko ebirala kibinange bino babijja uno Allah yabimpa mwebaza alhamdulillah yabimpa Allah so sinzigula banasoma oba ntetenkanya miseba kanjiya byonna ebyo byogenda otuwa waliwo byekusinza okuyiiya kutetenkanya kusoma kukola tannabibawa tulina okakasa nti ebyengera byetulina Allah yabituwadde si magezi nti bina mangi gwe si bukujukujju twabulabanga mukala bakalaba wano kyolo asobodde okukola ebyo ani akulimba bakala bakalaba bangi mu nsi muno tebalina kebalina nisbatu ne'ma ila almunhimi ebyengera bizeeyo gye biva tebyo Allah yabimpadde nsimuli magezi gange oba webaziza oba akakuliza akokubiri istimalu ne'ma bima yuhibuhu llah wa yarda ekyengera kikozesemu ebyo Allah byayagala era n'asiima awonaotuviira mumawo ekyengera kyakamutuka Allah kakuwadde kagende ku muzikiti mu dalasa kulambula abaŋŋanda so si birabo bya mwenge kirabingi ebazanyira ludo oseegu obanga mubuuza nze nagamba mpe moroko enu abaana ab'obuwala babalagavu ekyo kyengera babanga bamubuuza fe twakugamba otubaje nga tuli babalagavu byute yonna simanyi figa babikozesa mu buseegu nga balinga bamubuuza ffe kugambangako okututonda nga tuli balungi ebyengera Allah byatuwadde biina mugamo ku mpagi z'okumwebaza kubikozesa mubyayagala bwobikozesa mubyatayagala oba tubebaziza sente Allah zikuziina mu bungi ozikola mu biki ekyengera ky'amaaso okukyebaza Allah gatunula ku biki abyagala tabyagala ekyengera ky'amatu okwebaza Allah gawuliriza biki Allah abisiima oba nedda ekyengera ky'engalo Allah zakuwadde emikono gyo gikyayimiramu gizannya okukwata ku biki amagulu gatambula galagawa ebyo byonna byengera asobola gakuggyako sekendi ewera akabooda akabooda mu sekendi emu mulago nga n'ebyuma tebikyaggasa ona gatemako emikono nga giweddewo nina omuyizi wange Sheikh Faisal Ssebuliba yali ajja mu darusu nga tugenda kusoma naye ajja tumulinze tuli mu masijidi wali ate mu sekendi ssatu essimu nejja nti akuluse kutuse yenaomuntu emivu yabakuba Allah yayawukana ekigo kiba kya sekendi naye okuddamu okuddawo emyaka kati bannange okwebaza si kwogera bwogezi niwobeera ggwe n'okwata ekkanzu yo ng'eno n'ogy'omwana n'osanga ng'ali ku ludo togimwambula naye singa omuwa ekkanzu eno n'omusanga mu jjuma ng'atudde ngenda mugulira endala n'omusanga mu darusu ng'atudde ngenda mugulira endala naye n'omusanga ng'atudde ku ludo mweso matatu jjamu ekkanzu yange teeka wali kyava tugamba nti wa ifta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum Allah yalangirira n'ategeeza bwe munanneebaza njabongera amakulu bwe munaakozesa ebyengera mubi ebyo byenjagala ngambawo ebirala naye akamotoka mmoka ya haji emanyikiddwa erabikirako kulabu mmoka ya haji ekola ki wano ku lwoyi kuno tugimanyiye eyo zifaanagana yeeyo ensonga eyo nkulu istimaalu ne'ma ekyengero kikozesamu ebyo Allah byayagala era n'asiima ekyengero kyonna n'omanya nnyo akikukwatte Allah yakimpadde kikozesemu byayagala waqala baadhi salaf saalihin bishukuri taduumu ni'am
batusooka nga batugamba nti gy'okoma okwebaza nga kkumira ebyengera byo okwebaza kwenjogedde era mbikozesa mu byayagala ng'abikuumira bishukuri tadumu nea gy'okoma okwebaza ng'akukuumira ebyengera byo naye yoni waffe ntiwakyengera akikozesa mu bukyamu aye sente yazimuwa mu bungi azikozesa mu bukyamu baba mwami kugula banekolera jangi waba mukyala kugula basajja ngalinga mubuuza nti sikusabangako bonna nno abaakola ebyo baalaajana n'emmaali emmaali nno nga yemu ku bintu ebiraajanya maana anuhu maaluhu emmaali eti yamugasa ma agana anni maaliya halaka anni sulutaaniya khudhuhu faghulluh emmaali nga nno si yakusaaga jamaani emmaali wadde okimanyi nti emmaali buli allah wajogerako mu Qur'an balaajana banyiniyo balaajana kulaajanyi maagana anni maaliya emmaali yange tengasiza halaka anni sulutaaniya obuyinza bwe mbadde nnina bwonna bundeetedde bizibu olwo ng'alabye gy'alaga naye lwakuba ti mutegeere obubi tebatugana nga kunoonya mu maali era kyekitukeeza ne tujja ne ku paaluwa bagigamba kuginoonya gikozesa bulungi akadde ke katukutte twebaza nnyo imaamu akaseera kano ketubadde nayo ekitegeeza imaamu magalibi leero tugisala mwaka muke inshaallah inshaallah maalibi tujjakuba tumaze okuyingira 1200 anamwesatu inshaallah kibadde anamwesatu tugenda anamwena saba allah atuwe obuwangaza atuwe ebirungi ebirimu twebaza bateekamu ssente aba superstar nasan primary school sowo lya dene boarding aliva ku nasa paka 27 weiri wayonjo wagazir sangwa seta mukono kilomita 16 ngopa kampala jinjaaliwe tubebaza nga bali wamu neweza clays uganda limited nga bano basangi wali kajjansi woolaba ekisajja ekirina emifumbi omanya bumanya nti otuuse saagala kusingako wano okujjako kubajjukiza nti mukadde waffe omuwuliriza waffe nnyo lukulwe ngaomugenzi ajjati sauda nabanja nyumba eddwa yanga 6 ogw'omunaana inshaallah wali enakiwa ate nakifuma nolwekyo aji badru kakembo ne banne aji nyumba ya salimu kamiimu bonna bagamba tugende kusawa nnya zenyini inshaallah tujja kubanga tutandise okusoma Abdulhamid Kizito Musinza Ananda ge gange mbadde ne imaamu Ahmed Sulaiman Kyeyune tusinkane insha allah